makaga Robert Kyagulanyi Center mu oba Bobi Wine gabadde gakwatiridde abantu ababadde bazze okumuwerekerako ng'agenda okulayizibwa ku kifo ky'omubaka wa Kyaddondo East. Buli omu kumpi azze mwetegefu era nga bangi be bagenda okweyambisa okuwagira babirina abo abatalina ebyobwereere bibaddewo naddala obugoyi obukoleddwamu bendera za Uganda. Nga bwe balinda omubaka omulonde okufuluma tebakkiriza kuwuubaala beesanyusizzaamu mu ngeri ez'enjawulo ng'abamu bano abasazeewo okubuulira enjiri n'okwegobamu amasitaani mu ngeri y'okusaaga. Abalala basadde. N'abasamize bakiikiriddwa. Wabadde waabo abasazeewo okukolera mu bannaabwe katemba. Waliwo abavubuka abasazeewo okwoza motoka ebadde egenda okutambuza omuntu waabwe. Okusoma kulungi olaba ebitiibwa taata. Oluvannyuma afulumye wakati mizira era wano olugendo lw'okwolekera ekibuga Kampala ne lukwajja. Bakira bwajjayo omutu okuwubira ku bawagizi be. Kumpi buli kabugono mwayise poliisi ebadde bulindaala okukuuma obutebenkevu n'okulaba ng'ebyentambula tebigootaana. Wabula abavubuka abamu bakozeeyo emmundu z'ebiyuni n'emigogo mbu nabo ne beefuula abajaasi abakuuma pulezidenti wa ghetto. Babadde bakutte bye bayise radio call. Kyokka buli waayise abawagizi babadde bamulindiridde nga n'abamu ebifaananyi bye babitaddeko ebifi by'ennyama n'ebyokulya ebirala n'abandi okufumita ebituli mu mimwa ne basonsekayo ebintu ebyefaanaanyiriza taaba. Olugendo abamu lubanyiye motoka bwe zigaanye ne badda mu kusukuma. Nga banaatera okuyingira ekibuga poliisi etandise okubasalako okwewala akavuyo. Etwali tambula na burungi kati tubagambye baddeyo kubanga tisibona nga babagala mu paramenti. Enguudo ezimu naddala ezituuka ku paramenti ziggaddwawo era poliisi neeyiwa basajja baayo okulaba ani aleeta effujjo. Abamu ku bawagizi batandise okugiyimbira obuyimba obusoomooza. Ne bwatukuba emiggo, ne bwatukuba tiyagasi, ne bwatuwa ezo ssente n'otugamba tulinnye basi. Waliwo abawagizi abatwewunyisizza ng'omusajja ono eyeyita Foji Spencer. Ono atambudde kuva Magere. Kumpi buli kitundu ku mubiri gwe kubaddeko ekyoleka nti muwagizi wa Bobi Wine. Tatu zonna nazeekuba kanina ku mutima gwange kuliko tatu ye. Atubuulidde ekimuviiriddeko okusazaamu emirimu gye egyaleero asibe ne Bobi. Era olaba abadde ng'akyusa embeera, ennyimba zaakuba zikwata ku muntu wa wansi, ku muntu wa bulijjo, kwegamba ng'akola ekisoboka okulaba ng'eddoboozi lyaffe abali wansi mu ghetto lisobola okutuuka waggulu mu paalamenti, yadde abadde ayita mu kuyimba. Okumanya nga Spencer yayagala Bobi Wine n'amutuuka ne musaayi, akayimba k'enjoya ke mbadde mmusaba nga ye ayimba.
Zimbasaba tuwe mugwange tona yenga tulowooza ng'abakulu ewale n'okuyiga obuyizo bw'aba abakulu abajuda omululu. Essuubi lyalina mubaka we lingi okulaba nga naye ekitundu mwava kyogerwako. Era ky'ova olaba agenda kikwasaganya ekikungu ekyo sobole okulaakulana kituuke ku mutindo gw'ebibuga bye tuwulira ate mu nsi ez'enjawulo eziri ebweru eyo. Kyagulanyi Ssentamu bw'amaze okulayizibwa ku ssaawa 8 ez'emisana afulumye paalamenti n'akwata eryamuleese wamu n'abawagizi be okwolekera akabaga akamuyozaayoza ku ssaza Ground e Kasangati. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.